as usual, Mbera Umar Kakangwe, and touch of the guy that you know about. Touching it on a terror club and a kutukukuta, Barabar Kabisa, as usual, as usual, as usual. Oh, Avanta with Oman. So, Kaki. Otherwise, what you want to understand a terror? Moody day of living. Negative Mabanta Valley Saudi movie would not call Dave, Abanta Valley Dubai. Movie would not call Dave yourself. Otegera. So, we are back in the system. What you want to try? We are here to. Simanye bibindu zenga sikubira bya mugeni matuye anya bisindise. Otherwise, I love you so much, my guys. Abantu bali o mane abantu bali abdabi abantu bali kata abantu bali jadana abantu bali wait, I love you so much. Abantu bali bahalim, I love you so much. Abantu simanye tu wenyo gira ngabyo bibigira musaze ni ndeka musaze ni sebu ya bisindise. So, I remember the Magamba Bantabad in America. I love you so much. Abantu want to win a I love you so much. Take on your Natera, Okula and the Tuku Kuta, Barabar Kabisa. Or let us see again the Fogger and you. Because whatever you went to Kanga, all she is in Malako mood. Go to whatever you change to again the Kogerako, a Chogerako, no Ebuzo, you get a chi. Gambango, have it at Dalano Gambo Baba, one Nanini Shop or Sokova Fume, Atavaja Gambo, Malo, Fumania, Malo, Jango, Mukampo, Malo, Yomba, Yo, no, iranze walo ebintu bya natandika ugenda mpola mpola bino bibagamba simanyi sente ya kadama tujifunira mugugubi tuluma tebali balimba temufunira mugugubi tebaluma nze waluwe ngeri kadama jibasasanya mu sente zibaga ba mu sente jibawa abantu sente ba boyfriend abasajja simanyi bani awe nkakasiza nengamba nedda abantu bano balimba sente tebazifuna mugugubi. Eh, sente jiwa kwa lere ndo kumalo mwezi mulamba ngo imi lidenga bakuvuma ngo weba kachiro banangi. So, as usual, nekadama aluwana agamba nti omuchala omuchala na agamba nti no yaliba yayagala okumutira kucheyo amulogedde kucheyo amusindikira ebintu byagala okumutta olwensonga nti yamuola sente yamuwa te yamuola yamuwa zitereka mubalaba Museveni mubiraba mbanange mugambe dogo talili iyo inabire kabwa mugambe dogo talili iyo kweli kati ya monsondele motoka bannange mulaba bagala kundoga monsondele motoka. And the trend agenda of social media na kuzana watu wamani ndio. Sio wazo ngamba. Sio ngamba bado wale social media zende za wazo. Sio mtu oli agamba muzondre mtu kulina kwate mtu alasa na gasindwa na sodo. Nenge wote ne chinja cha nyina obapata ata bakirimanga no kiri. Niyo na bana benga tebasomye sebo. Na uli ngo mtu asodero mtu mmoto. So wamamba den chaba gamba omuchalo ono alumiriza nti omuntu eyaliba kati omuntu gwe wavewa wava e Uganda nga mulemaganye mufumbo omuntu wakamula ba just emyaka ebiri simanyi na kumanya omutrusting otya ne sente zo nga ne mu bufumbo omanyize waliwo lwenkola programu zino nenvuma abantu ne muyomba ne mugamba uma lwaki omuvuma uma lwaki okola naye nga owulira ddala ebintu byayogera bya kito n'otuuka n'obuuza omuntu olina emyaka emeka nga kugamba n'emyaka asatu mu etaano n'emyaka ninga owulira ebintu byayogera ng'owulira so nonsense n'omwana omuntu atasobola bikola gwe n'owebuuza omuntu wamala just n'emyaka ebiri
nove Uganda nga mukyankalanye. Sikyo lwaki oba omuwasa ssente z'okuterekera ng'omuntu gw'otamanyi emyaka ebiri gw'olowooza oba omanyi omuntu? Ate on top of that, ate mwavaayo nga temukwatagana ng'ogamba obufumbo bukulemye. Because emyaka ebiri muba mukyalina okuba nga mukyalina honeymoon. So omukyala ono kasooke nkuweko videos ze nazo zibaawo naye bana n'ekirala muyige okukozesa essimu bannange simanyi lwaki akala mumate mumanyi ngeri gye balikodeemu videos ndikusindikira videos naye bamate mumanyi mufe kyosooka okwegula amasimu osooka kugulira bababa mu amasimu. So katusooke tugenda mu video zono omuwala z'omukyala ono muwulire ku bizibu bye byalumiriza eyali bba ayagala okumuttira ku kyeyo olw'essente agamba no ayagala kutta ye ne sista we n'olumba olumuluma era lwe luli ne ku sista we. Let's go musooka mu video, editor agenda agezaako zigattagatta alabe ng'akuggiramu ekiramu. Let's go in the videos bwati bayogera. Mwani umalujye baliko ssebo nkoze vidiyo eno nga nsaba buyambi bwo. Nina omwami gwe nawa ssente zange 8 million. Naye buli lwe musaba ssente zange aŋŋamba ajja kuzimpa. Kati yalabye eky'okusaba ssente kisusse n'atandika okunsindikira ebintu, bannaye olumbe lunnuma mwami Umaru naye lugamba nti mukama waabwe yalusindika nti mpitiriza okumubanja. Buli lwe mubanja mbuye eri aba yeeraliikirira tayagala kuswala. Mwami buli lwe musaba ssente ng'asindikira olumbe, naye olumbe lugenda ne lumalamu amaanyi ne luntula mu kifuba ne mpulira bubi nnyo. Ne mpulira nga sisobola kutambula, sisobola kutuula, sisobola kwebaka. Kati wembeera ng'eyeebaseemu ekintu nga kijja kiba ng'ekintuga. Nensanyalala munda nga mpulira ebintu bintambula munda naye nga amaanyi go temuli wadde. Naye ng'ebintu byo bigamba mbu yabisindika bisaanyeewo obulamu mbu tulabe anaddamu okumubanja. Ebintu byogera ne bigamba yabigula 6,800. Omwami oyo buli lwe musaba ssente zange nga ŋŋamba sigamba omuntu yenna nti ammanja nti mubanja. Wemusaba ssente zange ŋŋamba sigamba omuntu yenna nti mubanja n'ŋŋamba mbu saagala muswaze kibeere wakati wange naye. Kati nze mu bwongo ekyanzijjidde nti ayagala nzite nga tewali akimanyi nti alina ssente zange. Naye olwedde maama wange akimanyiiko ne baganda bange naye ye sikimugamba nti oba bakimanyiiko. Njagala kudda waka naye siina wadde ekikumi, ndi mulwadde siina wadde ekikumi waka, ne wenaakomawo siina ssente zigenda kunzijanjaba. Ne maama takimanyiiko nti ndi mulwadde lwa nsonga nti nnyinza mu okulya pressure. Tasaba kunnyamba. Buli lwe musaba ssente zange ŋŋamba mbu ajja kuzimpa kitutte omwaka mulamba 8 million zonna nanti yazikolamu. Okay. Omukyala oyo nga bwawudde vidiyo ezo tezitegereke teziulikirewo linyo ate nze mba njagala nnyo ebintu nga mbuuza. One of the things mbuuza. Lwaki mbuuza nnyo abamu mbuuza, lwaki Umaru obuuza nnyo? Because omuntu bw'ajja nze sikkiriza muntu kundrivinga. Nga gwe bookera ku makya n'ogenda, ogenda mu ddwaliro ng'ogamba omusawo nno bannange omusujja gwe gunnuma. In your feeling gwe olowooza musujja gwe gukuluma because gwe bw'owulira. Naye omusawo aba musiru nnyo n'ogendera ku bibyo nga tasoose kukebera. Aba musiru nnyo nga tasoose kukebera. Kulaba oba kituufu omuntu ono musawo n'agendera ku bibyo. Nti gwe bw'ojja ng'oŋŋamba Umaru mujja wangandoga, mpa musiru nnyo okukkiririza mu by'oŋŋambye nga sisoose kukushona. Because abantu bangi mujja nga gw'oyagala ŋŋendere ku layini yo. No, nze siri bwentyo, nze tebanyumize bwoza. Bwe mubigenda ku ttaano era leri bye mutuula ne muteekawo n'akatebe n'oli n'ateekawo n'ataano n'otandika omunyumiza omukakati olwatuuka ab'oluganda ng'otulabira. This is not dissension. I will ask you questions. Nawe mwenyini nyini okijjemu enjawulo.
bw'obanga obaddozze ng'onnimba wejjako weka because mba njagala nyingire mu kintu kyenkakasa kyenninako bwino because wano tetuzannya we handle issues so omukyalo ono ne mubuuza exactly nga bwenze nga mbuuza abalala nanyinyonyola mu audio bwati bwagezako okwogera hello wangi hello wangi nyabo wangi marugye baleko kale nyabo naye baleko Salamu yandi mbona yendelega nye. Ani mpozo video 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 tezitegereke kabulungi bumpi ateka mpozo amanyago gwani? Nzana kirija aida. Nakirija kakati chichi exactly nyinyonyola because video ngeziza ko bugobere ngerije buli obutini. Nyange yeri ko buzuye kola bweto video zikutoka kutoka. Buzibu chi Kwa kuzo wena mwani umaru, na yu mwani kuna wa sete, sete za mwani ngo umuito otia. Halo? Umwani ngo umuito otia? Halo? Nyabo umwani ngo umuito otia. Mwani umaru, umwani umuito na ve Uganda nga mtuwa langa mwani wange. Esi mwani na mwani ya tetuwa mbana yibamba dene. Na ye mkujia kucheyo, era navayo nga, yukula gana weina inga si amani nye liyao. Nizia kucheyo ndi ye. Hati tugende tugende mpola mpola nyavu. Tugende mpola mpola. Yes. Umwami yonu wa mwitani? Ye mbazi ila yidi. Wa mufu notia. Na mufu na kumuli mje nari mkolela. Na nekani kwa kubi ila femina uwa neitu wa marimi yake vii neizidia kuchiyo mchiyembe aha walio kulachi mchiyembe nga otunga ngo ye nari mtunzi ya kula mbiya masanyalaze aha ne mwe kwana ne mwela wa munga haba fumbo ne tuwela wa munga ya nava uo ya kuchiyo nga bazadde bo bamumanyi nemwe oba just mwaberanga wa munga abagalana twabera munga abagalana mama anga mutegedde kati jojo waneno kubanga nali nzindira mama wange nyomba nagenda yonga alinga agenda okusayininga yakiremera ko nyene tukirekera yo nagera na asayininga mama wange we yamulagira naye nga tebamumanyi nga mfunti oba yagenda ke wafe tebamumanyi lwaki emyaka ebiri gye mwamala naye lwaki abazadde bo baali tebamumanyi era nga womanyi ebyomukibuga mwaniwoaagenda nembeera naye kuba ne bazadde bange nabo bubeera mukibuga netubeera naye netubeerawo naye era nga obufumbo bwambiriko alina mukazi we akola naye ebintu si birungi yasindikanga ebintu nebintawaana nensalo nezijja kukyeyo era nga amanyi wenna ajja kukyeyo yakutetenkanya yabe ekiddako Mhm. Tuna mu sente za. Muliriza njagala nyo kumanya nga temuna nga tonna tuka ku sente. Bo waliogenda ku kyo mauli mwategeregana. Twategeregana bo rundi. Era ne tu ye yine ne kitini wango wo kampu ye yasaini da. Ya kulima kya kugamba cho nabye mazi. Mhm. Kakati gulwacho lwaki yali next of kin gulwaki omanyinze lwaki mbabuza gulwaki okwata omuntu n'omwesiga omuntu gw'olabye bukulu just emyaka ebiri n'akubeerera next of kin because next of kin bannange muntu wa mugaso nnyo ng'ofunye obuzibu ng'oli eyo kyovola aba abantu mufiire eyo abantu abali eno ne babeera nga toyina muntu abaana bafunireyo obuzibu n'onoonya next of kin ogenda osisaikana next of kin nga tafa nayo nga tayina bulumi bwonna bulina ku muntu oyo nga kyovula baba next of kin bamwe batunda n'emirambo gyammwe ayogera ne kampani n'agamba bannange mugamba abawarabu bamuziiko eyo ojja batuwemu sente because aba takuyinaako kakwate konna takuyinamu bulumi beba next of kin bamwe naye kati gw'okwata otya omuntu jasi w'emyaka ebiri n'afuuka next of kin wo
kama zima sama ya kubasi ngera na chuma nya sandi kiposi sachite ngera kati mbogende buwa rabu ya na wabimanya mbogende buwa rabu aha nota niko kukola wasinzira kuchoku mua sente na sopa na yuko limia kiebili na zindi la mama wange kubecha asindi la dalo kunde kapo zindi la mama wange kembela hazi mwanyuma tumukulu na eni na kumulazia kuchirunga na jela kachusa ula mtu wa mama nesoka ni mtu ndiranga sentence wa mama wange nagenda na nebagula koloti nebazimba nyumba netuka wetuka alhamdulillah teruhu kati wena ndaba manati loku nda kuchirunga sina musenti ningamba kuba nali nchayogera naye bulungi nga mmanyi muntu ategeera ne mugamba niyamba muteretere sente ezo ngenda kudda zisange lwaki nangamba sina buzibusu kimbuuza ng'omuntu omuntu eyali omutunzi mu kiyembe wave Kampala nga toyina bank account nga mu abantu abatunzi mubeerawo n'obu na zina bank account kati gulwaki sente waziwa omuntu nagenda okuvaayo nga bagigadde bakagereke nalumaze bbanga nga sijiko mhm kati ongambye abantu bo bali mu kibuga ne bamaama lwaki sibe wakwasa sente zo oba nobagamba ne bakuteekera ku account yaabwe lwaki gwe wesi gwe musajja just gomaze naye emyaka ebiri gyokka ngati nawe abantu bo bali mu kibuga bali mu kibuga nga kituo naye omusajja nali njogera naye bulungi nga tukwatagana bulungi nga toyinza na kumanya nti waliwo kiyinza okwapeninga sigambye nti nomwali temungambye gwe lwaki weesiga omuntu gw'omaze naye emyaka ebiri noleka okwesiga famire yo okiraba kati meze bannange okiraba kati sente wazikwata mulundi gumu zonna kwata mulundi gumu namuwerekanga miliyoni bbiri kitundu miliyoni bbiri wesi kati gwe kiki kye yakulaganga okulaga no sente zino azitereka teyaziterekanga teyaziterekanga akawunti yaziterekanga waka nangamba nja wenakuna obudde njazikwata zibanki kambuze nyabo olina emyaka emeka gwe ku myaka gy'asatu egyo gwe obwongo bwo bukugamba mbu omuntu asobola okutereka sente waka ne zibeerawo ku bwongo bwo tewali nammwe mwekwasa nnyo eddogo gwe obwongo bwo ku myaka asatu burizoninga nti n'omuntu asobola okwata sente naziteeka ewaka nga musajja igwana ng'azirabako mbu aziterekedde gwe n'omuwa olwaleero obukadde bubiri n'akugamba bwe ndiba nfunye obudde nja buteekayo omwezi omulala negujja era n'omwongera nga zirita naziteekayo n'akugamba era n'ezo nja ziteekayo gwe n'osigala ng'owa buwi sente bw'otyo oba musiru kyenkana ki ekyankozesa ekyo kati defana leka katono wenabeererewo okumala emyaka ebiri nga alina abaana b'abaganda be nga bali ku byeyo naye nga bonna bakwasa ye sente era ngaazibawa bulungi nnyo kati nange omutima gwaeunaosaawo omuntu ayina enjiri nga naye bwe mwabe we wabeerewe nga bakwasa bulungi nnyo sente nga mwali muzitereka waka kakati gwe lwaki ezizo zibatereke waka nsebanangeze munsobera omanyi lwaki mwaki munsobera hala
kwa nyo sente kuchi kumbaa anaga akasokare na so kwenye atele ila malazi kwekeyo neze chango mwezo ogusoka nemwene mukuma mwezo ogusoka ogwoku biri ogwoku satu anti awe nazimu nabira nangamba ntabirinda awo nga nfunye mukwano gwange afunye obuzibu naye nga atunda ka poloti ke ekyo kye kyandabula nemanya tusente zange yazikozesa nze omanyinza ekisinga okunnuma bantu mwe temuva luwi nga sente zammwe simanyi kiki ekibali mu buwunko simanyi ki ani oyo omusajja akuli okumpi obeera wa muarabu obeera n'omuwara nga mpulu muarabu muli naye mu buliri muli n'omuwarabu mu buliri akuyita mu buliri nyabo obadde mu kisenge kya muwarabu ebiki njagala ogwo oli munnayuganda munnange muwarabu omusajja abadde akwagaza ki mu kisenge njagala ombuulira amazima ate ngaoli nga mpulidde eddoboozi nga liringa erya musajja kakati ono omusajja bw'otegeera mbu sente teziriwo yazikozesa ha kyekyaddirira pressure ngeri gyoli omunene nkulabye ngo omukyalo omunene mu video oba ina pressure bakuba nti nkozesa kamera ya mumaaso naye nsiri munene nnyo atiisa kubanga bakamera bange nabo baalaba nga kifuusi nayekirala bw'obanga orecordinga video tokozesa kamera y'omu maaso eba ejja kutawanya okay kati ekyo tukireke because okati tugende tugende kuri kakati ono musajja omubanja sente meka mubanja miliyoni munana naye mwami ombala omubaliddemu sente zange omubaliddemu sente ate ziri enyingi zitya endala nga ziriwa yale sista wange abadde mulwadde olundi naye lwamuluma ngaolwange olunumba kyokka nga naye waŋŋamba naye welumuluma ngaolwo olunumba lwennyini yando nokwebuuza ne batusaba ebintu bingi nnyo nga buli kye batusaba tutuula mpaka sente tetwaziro zatuggwako babasabanga ki omanyi kwali enamba ya mwami wombalu omukubira omuntu ekyomulawo naye anatuyamba kati mwe lwaki musooka kuggwebwako sente ne mulyoka munoonya nze lwaki nali sikimanyi
kana iya gira niyehuza ako neba chumuganda neba mugamba neba mugamba mbwano onyeze kusani chalo chako listanti agenda kumuganda neba mugamba mbwano onyeze nga mumazo kwa mwe umanyize zeche zisingo kunjawa mwe mumala kuavu wala nga temuina wa dechi kumine mulioka mugamba mbwa mugambi anonye mwami umaru nida mwami umaru chiri wechiti obulwa do wa kati kati kambuze abasawo baba saba kinachi wanje abasawo baba saba kinachi batu sabe liga ne batu sabe bikola bichi ya bikola byebichi batu sabe liga ne batu sabe nkoko ne batu saba mwenge ebigyo transport wewe yenyu bingi kali ezo sinza na bitu nyonyola ne bikwayo neye nini nguo mukozi kati nga babisaba sister wo mwanje china koma wa okubera nga buli eso jjanja la yayongera muliro kati kambuze nyabo tugende mpola mpola nyabo ebintu ebyo sista we yakugamba baba abimusaba okola ki sista we yakugamba mbu ebintu ebyo baba abimusaba yesa baba abimusaba era ne tubikwata ne tubiwaayo bwe yabiwaayo tugende mpola bwe yabiwaayo wabirabako okola ki bwe yabiwaayo gwe wabirabako oba ye yabirabako okubikola okubulabako batya nti yagenda ne babigulanga waali endiga yagirabako yeso bagigulanga waali endiga nga nyimpi nga nyimpi okola kutya endiga nga eri etya nga nyimpi nga myufu waliwo endiga emyufu wali olabyeko ku ndiga emyufu nyabo ndiga emyufu tozinganye laiki kale ya brown kale emyufu ojimanye wali olabyeko endiga ya red no anti nze kyogedde wekyo naye kakitugambe kale brown kati lwaki temwawona ate nga ebintu byonna mwabiwaayo anti bwe wabuze otwasooka ne tubanga abaterera omusajja lowooza weyakitegeera nadamu buto olumbe ne luddamu buto nalutawaaya tuli mu kukutana lumbe ne mukadde takimanyiko kuba waakimanyira simanyi kigenda kubbirira bannange lwaki kiki kyotegeeza nti omukadde waakimanyira simanyi kigenda kuddirira munafu omutima munafu kati gwe omusajja omusajja wayogedde kooko naye n'omugamba munnange kinuma kino na kino na kino kiri bwe kiti na kiwe kiti ekyobulwadde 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 saakimugambye nakidde waliwo abaŋŋamya ngu tokimugamba waanaalabuka ajja kutegeera ate afo akole ekisingawo ate ekyessente ekyessente nakati wenkukubiridde mbadde nva kwogera naye naŋŋamba beera mugumu nakugamba nja kukuwa ssente zonyuma nkoyo okukola njagala kudda waka amasannyalaze gaamukuba embeera mbi naye n'essente ezimujjanjaba sizirina buli lwomusaba ssente zaabaŋŋamba njakuwa eye tekoma ezo ssente obukadde omunaana wazimuwera bbanga ki nasimuwera mu myezi nga esatu weebiri we nasooka nemuwa omwezi ogwasooka namuwa bubiri kitundu n'ogweddako nemuwa bubiri kitundu okola mulimu ki ogwo okuba nti n'omwezi omunaana omwezi ebiri osobola okukola obukadde munaana kyali kibiina nga tufuluma kati nze nalingamu emirundi ebiri kakati halo
kati ateka chibuchanga buchango lekerao kumua sente sente ziragawa because tochamua sente kati zoku la ziragawa nziteba hundu ya mkate uwe nalama anga cha ina cha munga so uchamu kumua sente nama zoku chinda kapu nziteba hundu ya mkate toro kuhi ngile nyumba ye changa lekerao kumua sente na yu mwani umaro mwani yolinga wamula vito yunga na chikili batava kumusaro yani mama ane wote mugamba achi wakana gambo yu msidamu mkuku utibutache sovola katigulu wacho loza antino yako kola luwa nsonga uwe banga liyo wamala kwa uwe walawa konga antina akule mtu vya kalogo kalenzi mingi nyobye nda itamuwa uwe mwana nyonyonyo bikia nga yeya vikuwa bikia biebili uwa yo waita mwe uwe biebili uwe bingi ya zanga kumukazi uwe mkubu uji nendo kumaga langa ina mchala uwe nga yo kama sila mwetu wabeda na wakazi banji kanti nga mchala uwe nitu vino vye nini nini ya kula nga ni mchala uwe ya kula ya kula hati chembuza gwe wali wali ola vieko mbanga liwa male uwenga ya kolebi ya kalogo kalenzi ngabu wa mwulide nageze za kukuno nyo msajjono msajja gwalumiriza njogere kona emu gomu tunganze wanawa gama nonze I'd like to listen to the other side because chibi nyo kubone the other side ya munga toji uliriza so omusajja memu kubira ko kusimu bwati bweyanzizemu mu bigambo bi Hello Assalamu alaikum Waalaikum salaam wa rahmatullah Jeba leko seka Kale se bona jeba Kale se ka kati Seka sima nyobo inawo ko budde mbade njagala kuogera nawe nawo bo oli oli na oliko free to ogere muko Njogera nani Bampita Umaru Kakande Wawa Uwe Kampala Umaru Kakande Andi mkama wange mbade nsabu mpulirizeko Bansita Umaru Kakande Ndi muna maulire Ate nkola kunsongeza abantu abenja ulo na dalaba nkuba cheyo Kati mbade njagala kuogera na ilo ansonga Waluo mchala gubaita na chirija Aida simanyo obo mumanyi mumanyi ngambye no yaliko mchala oba mchala o kubiombi simanyi chitufu na ye woli seka simanyo obo li fuyo kuogera kwa wale mtu mbade njagala kuogere zika nye muko nga vili private ngabo mkugambye no zeng ndi muna maulire mchala ya ntu ukiride na ebeda kone storage ya mpade Nengamba na hee, nga sina bajibu wa njaga la mpulida kwa kusaidi yo Wante gira Ngamba yali mchala wo Ni mwauka, ngenda bikuita mwangu ungu Ni mwauka na, ndoza na, ni mule maga na uruwa kumale miyake vili Na agende Ni mule maga na Na mwamala miyake vili na ye na agende wili Naye mwasigala mwogerezeganya nga mukwatagana n'omugamba oyagala osobola omuterekera ssente lwa nsonga walina ez'abaana bo baba basista bo bweru bwe bali oterekera n'akuteresa ssente ze yagambe ziri nga mu bukadde munaana ng'omugamba simanyi nazitaddeyo ku akawunti simanyi ngenda ziteekao bwe yazikusaba n'omugamba atawazikozesa ekyo si ekikulu because sese wa mugamba mbu ugenda zimufunira bada zikusaba tozimuwa naye kisinga obukulu kyakaba kati agamba omusindikira olumbe mukolashe omusindikira olumbe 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 kwegamba omusindikira amajini ngere je tuli abasiramu kankose kye kintu ikigambo omusindikira amajini agagala okumutira ku cheyo kino kiddiridde oluvannyuma lw'okuba ntino ye
ebintu byatandika okumulumbagana nga bimutuga bimukola biki simanyi bimukola biki bimukozesa n'agambako sister we mpulira sister we n'agezaako okutambulako bwe bamugambira nti n'omusajja gwe yawa ssente yamutta ayagala muttira ku kyeyo oba n'ennyumba ya maama gye yali azimba oba nayo ndowooza wagimanyako ennyumba ya maama we nayo oyagala omulemesa ku nnyumba oyagala n'ennyumba wagisiraanya gwe wenyini nyini mukama wange kati njogera bigambo byangambiddwa kati kwe kukubira essimu nti njagala kuwulirako kusaidio nga sinaba kukola kintu kyonna nengamba kansoke nemugamba mpe namba eyasseeko ono wangambye akola mu kiyembe ngenda mukubirako mpulira ku saidi ye kati sewensonga lwaki nkukubidde okunyinyonnyolamunku njagala ompulirize bulungi yesebo era kyenvaalaba nti abantu bafumbaavu tebalina magezi ate ekyo mpulidde kitya mu matu gange mpulirize yesebo oli mukazi wange bwe yali asingawo n'okwateesa bulungi n'agenda era nze sibeeraku ngako omwingirigano naye nti oba twayongera twakozeeki okiwulire essente ze yazimpeereza ompuliriza bulungi nkuwulira sebo nga mpeereza yampeerezanga miliyoni 900,000 nezitereka n'olwo obuzibu obuteebeereka sente ezo nembaako kyenzikoleki mbadde nzija twogera naye buli lunaku mpuliriza bulungi nkuwulira muganda wange tujja twogera naye buli lunaku n'olunaku lw'eggulo okwoseggulo twayogedde ne tukkanga mpulira sente ze nzimanyi yenda zimwa naye ekigambo kyakugambye nze nkiranya simayaki ennyumba ya maama we naye mwenyini nyini omusindikira ebintu obimutira okumutira ku kyeyo anti mpuliriza nze ndi musajja musiraamu sikwatagana na mazimu mpuliriza yesewo nze mmaze ebbanga nze namufunira nze namunoonyeza gye yagula ennyumba okiwulira nze nanoonya poloti eyagula ennyumba nengisasula okiwulira ne tukola endagaano ne batandika okuzimba kati omuntu atakwagala yali badde agamba nti ebyo nkukolera lwaki kituufuulira buli kimu ntambula naye naye ekigambo ky'ongambye nti muganda we yatambula n'alaba nze mmusa amakinyi tamukkira ebweru n'olw'ensonga eyo nze siina buzibu naye namunnyonnyodde ngenda kufuna sente zenzimuwe bawukane bulungi kubanga kati atandise okwogera ebigambo byesuulyangako mumatu n'atandika okuwaayira era kati kamukubire n'ekikumu ye yakugambyeko mbu mulwadde talina kyeyangambye twayogedde naye twogera naye buli lunaku because nange namubuuzizza nti no naye omwami wamugambako nti no oli mulwadde nze ndi omusajja atayagala kuwaayira atayagala kulimba atayagala kukola ki naye akimanyi naye okusinzira ebigambo byayogedde anoonye sente zenzimuwe twawukane nga talinava na bweru kubanga omuntu kati atandika okwogera ebigambo ebyo buli muntu ogenda ku musawo omuganda n'akulimba yava ewange yajja ewange ng'alina olumba olumuluma okiwulira yajja ewange ng'alina olumba olumuluma lumba ne lumutuganga ne lukola kiki mu kaseera ako nga saasobola kumugoba ne mwogerera bigambo nga bye banjogerera byayogedde olwaleero mpulidde kitya mu matu gange fakita agamba nno ne sister we sister we yo mwenyini nyina olumbe oyo sister we yamutambulirako
Naye mwenyini nyini bo wagenda ku musawo n'okizuula nti nno ayina mutambulira naye n'omusindikira olumbe in fact ne sister we mbe naye kati saawa zino olumbe olumuluma naye bwe mumuluma mpuliriza nze byange kati ngenda kwogera naye bisigadde kyekyonsomanyi siyina bigambo bingi siyina bigambo bingi ngenda kwogera naye ngenda kunoonya sente zezimuwe twawukane wange ne baana batanze siyina ttaka kale sebo kasitomu wa sente ze tewali buzibu. Ok nga maliriza omwami oyo nga bwawulidde mu audio nga jogedde naye yayogedde ng'omuntu ategeera naye nze newala nnyo abantu buli saawa ababa boogera ng'ayagala nnyo okuleeta ebyeddiini insha allah buli saawa ali wallahi billahi tallahi insha allah wallahi seeka inna allaha similasakahala ng'alinga ye yasuzanga nabbi nze omuntu oyo abeera ng'ayogera in fact ne Qur'an egamba omuntu alayira buli saawa abamulimba si kirungi buli saawa okulayira buli saawa kukufuula omukafiiri buli saawa wallahi oyo abamulimba so abantu bano abatera nnyo okwefuula bannaddiini ennyo nga buli kyayogera wallahi mukama katonda akulaba wenze kankubule mu linnya lya katonda mu ggulu abantu abo mbeegenderezanga nnyo. So omwami ono wemala okwogera naye nawulidde ng'ayogera ng'omuntu omukulu nemuwaayo chance because yangambye esente z'omuwala agenda zinoonya azimuwe bwe navuddeko bwe nti zino the audios zeyasindikidde omuwala nga bw'ati bwayogera era nkubidde essimu naŋŋamba kati nze ndi munnamawulire nnamawulire bandagiridde okola mu kiyembe otunda masannyalaze kati ebyo byonna byonna otuukako byaki wali ompa sente oyo bbaawo kakanda yaliwo bakati bbaawo ate naakigamba ki nze n'okumi okumala ebbanga lye bagenda kati beba yagala okunsasula mulenze sifaayo nze ndi mugumu jakubeera ate mba tesibeerawo n'essente zongenda zikuwa beera mutawakkavu kubanga togezaako nakusindika kakande kuba nyinza okunfunamu obuzibu okiwulira tampanga ku ssente kakande gwe wampa ssente mpulidde kakandewo tampanga ku ssente gwe wampa ssente zenakuba sigenda kukulyadde ekitumi kya ssente kyo n'ekimu njagala weebereremu mpuliriza ssente zo njaziku saagala kuddamu kumanyiiza bantu era olwaleero ekikomeze ngenda kumenya sente z'okoleki nzikuwe mu nsi muno abantu temusiima era nesisiwadde n'omutima gwange negwesisiwala temusiima oli muntu mukyamu nyombadde sikiyubira nti osobola okukikola nze nkusiranye ku nju yammwe nti nakunsindikira amagi nenkulemeza ebweru muli bazibu era nkutegedde omwami ye yagambye oyo nze ndibbawo omukyala oyo gambye omukyala amusindikidde kibba ki kiwumalo nono wawulidde nno kibba kiwa nze nowandibadde nga weegomba n'otandaaki kozinza abantu bangi batagala kundaba kozinza wenkulabikira mbanga muzimu sijja mu bulungi teriyo muzimu gujja kuweeweeta nze bwenzijja nenkulabikira tewandyagadde nkulabikira because bwenzijja okulabikira mba muzimu banga lyowangambye okuwa katulinde ssente naye kibeere kyakuyiga mwenamwena gye muli abantu abali eyo simanyi naye kyobaolaba n'ebyekisa nabivaako bino simanyi balidde sente zange byo nabikolerangako bwereere naye kati nagenda okulaba nga mwe bantu muwaayo sente nga mwagadde manyi nammwe bwe musubbalala bubi nnyo mukwata omusaala gwonna n'ogusindika just because oyagala omusajja akulaga obwereere bwe uganda abukukubira abukuweereza for God and my country, I love you so much. Kwaherini. Bye bye.